ogwa www.galiwangoedi.com. Yes, tukulisa mukumula wa Soul TV tukyagenda maaso program musonsozi 12 paka 2 ezokumacha tuba tutambula bulungi nnyo mu nsonga ez'amawulire wano n'ebweru w'eggwanga byowategedde byotamanyiiko ne byoteekeddwa okwongera okubanga omanya tubikutuusaako obeera ogenda okuwunako okugwako nga naawe otegedde bulungi ensi ya Uganda ate n'ebweru w'eggwanga yonna bwewatambula. Akadde kano banafa ba MTN bagenda maaso okujjukiza gwena kastomali eyo nti enteekateeka ey'okuggyayo ensimbi bakuzisaako mu nkola eya MTN Mobile Money ekyagenda maaso ate kati ofuna ebitundu 15 buli singi 10 ezikusalibwako ng'oggyeyo ensimbi ng'oyita mu mukutu ogwa MTN oba mu nkola eya MTN Mobile Money. Ofuna thank you points z'osobola okukozesa basobola okuzikuwa mu airtime okuwa mu data oba okuwa mu SMSs. Kati genda bugenzi ku dduuka lyonna olabike nga wenyuula enkola eno eya MTN Mobile Money oggye ensimbi oba ozisindike ate nga bagamba nti weewale abafere ennamba yokka ekkubirwa okuva mu MTN eri emu yokka 03 12 0000 yokka beba MTN abagamba nti everywhere you go ate nga balungamizibwa ekitongole ekya Uganda Communications Commission. Twagala okulaba empapula ez'amawulire naye nabadde eggambi wali eri nti bannaffe ab'eggwanga erya Venezuela balonze ba governors ab'enjawulo naye ekibiina ekya Socialist Party oba ekiri mu buyinza kyawangudde kumpi ebitundu 2 ku masaza 23 naye nga munnaffe oli avuganye ennyo munnaffe Nicolas Maduro kritikiwe ennyo Juan Guaido kuva mu mwaka gwa 2018 lubaddamu okumulonda yagamba nti bakoze bubi nnyo ku mulundi guno tebakolangako binga bwe bakoze olwaleero yagamba kasinge kuddamu okuzimba ekibiina naye omanyi ensi zibaako n'abantu bezikirizaamu America yagana okukkiriza mu kulembeza aliko Nicolas Maduro baga nti yabba akalulu era bali organizinga Guaido kati labbo ebyagenze maaso yalondeddwa jjo baga nti akalulu tekabadde free and fair kati ate Cuba alayiwa munaffe Nicolas Maduro yagambye atakaluka kano kayitiridde okubeera akalungi kebakuonako olwa Sunday tebakalabangako bulungi bwako kubye twakalaba ebyakava juzi mu kulonda kw'eggwanga eri America ebyaliwo byonna America ekyalina kyeyogera ku nsonga z'ebyokulonda munaffe ne Secretary of State yagenze maaso n'aweereza obubaka buno okuweereza obubaka yes it is fine naye okusinziira ku bye twalaba America ekyalina kyetugamba ku nsonga z'ebyokulonda America ekyalina kyegamba kubanga era eddoboozi ebeera ddene nnyo bwe kituuka ku nsonga z'obukulembezemu nga gatali gamu ne ku nsonga ya democracy bituka ku nsonga z'ebyokulonda and I think ngera bwagambye 2018 America n'amawanga gali 50 obuwanguzi obwa musajja mukulu Nicolas n'okusaka tebakyabakubamu ebituli kitegeeza nti oba oliawo n'enkola bwetwegwanga eggwanga eryo obwavu kyekimu ekisaanikidde eggwanga eryo era bwe tunengera akalulu gye kalondeddwa okusinziira ku maloboozi agavaayo ku bannaffe abavunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokulonda bagamba kabaddemu emivuyo mingi so tuyinza kugamba nti ebitundu 20 ku nsi ejjuddemu obwavu ng'eyo ate mwakiririza mu kibiina ekya Socialist Party ekiri mu buyinza tuyinza kugamba nti tebakakuttemu ate nga be bali buyinza kibeera kizibu nnyo oba oliawo okumuwa that credit nti wangula ebitundu 20 kibeera kizibu nnyo bano bagana okumurecognize nga president bo bakkiririza muoli bweyavuganya naye ebyayaloka ennyo mu kalulu ka 2018 actually mwanga 50 malambiira gavana gawakanya akalulu akakakubwa kiba kitegeeza bamanyi enkola ye era bwe kituuka kubona okugana amasaza abadde naye tayinza butakikola nga bwe yakikola bacuba Bachina bani bona barasha kati nabo basala line agati kati fe tujja kukkiriza mu president ono wadde wabba tujja kukkirizamu nabaga nti tukkirizamu akalulu wawamba kawambe wandigambe nga wachurupya wakurupya naye nga zensonga ezo ziri mu ggwanga twagedde kulaita bulesi mu nsonga eyo naye twagala okulaba kati Daily Monitor wano awandisa ku bintu ebyenjawulo omutwe omukulu ategeeza nti poliisi kaakati tagete ekitadde ku bazadde okulabika nti bakendeeza oba bayimiriza enteekateeka ate ey'okuyingiza abaana mu kabinja kano aka ADF abaana nga 9 babanonuddeyo era kati abantu bagenda maaso kubanga bali mu counseling okubabudaabuda n'okubazza obwongo bwabwe obwali bulira
radicalized. Yeah, ne police nakane kongereko kubanga tuli kumbera ya kulaba nga tumalawo embeere bigenda maaso. Police erondola ddi abaana bagenda emitala w'amayanja mu Iraq mu Iran okuba ebyo bakoma wano babalondoola nga bakomyewo ati oboolera muntu mukulu ani akufaako ennyo ebyo kale tulina okubitunuulira kubanga era ebikolebwa era bikolebwa abantu bakulu era abavubuka aba bagenze jjukira tebali babasemberedde abantu abazibu ennyo abamanyi bomba bazikola batya bazitegula batya kati weetegesawo okuteekawawo babafaako nnyo mu kugenda ne Interpol ebyenkumu kibiki titumanyi basigala bakola ki biki basigala batunuulira endowooza poliisi nga beeseza okulaba nga egenda basajja mu bazadde okuprofiling embeera eyo nabana abantu bano bandi batunuulidde anti gavumenti oluusi erondoola eyita ku nsimbi ezigenda mu maaso n'okugwa kwa akaunti yo ojjukira nti gye buvuddeko era gavumenti yali esazeewo nti ensimbi eziweebwa ebimu ku bibiina waneeno mpitirivu nnyo obaoliawo ze zibaviirako okuwa abavubuka okukola obutabanguko so bannaffe baneera bagenda okuba ebyeyo babalondoola okuyita ku nsimbi zino kyewagenda okukola contract yo kyeyogera ogenze fine ne kati okomyewo kikyasigala akola amagezi oyinza osigala nga olina connection kikyasigala okola kikulu nnyo ekyo kuba ensimbi si kyekikulu waliwo nati babatwalira mu nsimbi era si be balina ssente radicalism oba radicalization tetambulira mu nsimbi zokka n'okubulira obuwulizi enjira egyo bakuwadde nekikuyingiramu n'oyonooneka kati akitegeeza nti gavumenti tekisobola tugenda gattako bannaffe abava mu ggwanga erya Congo abanoonyi b'obubudamu mubalaba nti bayingira bulijjo okuggyako okufuna ebibakwatako wali eri baali bafuddeyoko okumanya omuntu ono kikyalina mu bwongo ti ekintu kineno kizibu okumanya fedde alowooza ki ku kadde kano onaze alina pulaani ki turisivinga abantu bano nga tuzze kulaabu nga turisivinga abantu kale tumaleyo empapula zino tujja kudda tulabeko ekyabadde kisebezo okwera bomu olunaku olwajjo batugamba yabadde magnet ng'ate eriko oyiro ate ababombu squad bagamba kirala lukosi naye ng'agamba kirala ate ye omusango n'aguteeka kuffe nfe tugenda maaso okubanga tusaasanya mawulire ag'obulira naye wano batugambye nti abalwadde olunaku olwajjo emirimu gyasannyaladde era obuweereza bwabadde si bwangu nnyo oluvannyuma lw'abasawo twabyogeddeko waneeno okuteeka wansi ebikola waneeno mu bitundu by'e Kamuli abaayo basanyufu nnyo waliwo ekifo ekizimbiddwa kino kigenda kubanga kiyambako okusuza oba okukuŋŋaanya abaana abasuulibwa bamaama sijagamba bataata naye bamaama okusingira ddala abannanshunti platform bavudde ne basaba nate wabeerewo enkola ennungamu egendereddwamu okulaba nga ebitongole ebikuumaddembe bibeera mu mbeera ennungi n'okukola emirimu gyabwe kusobola nate okutuukiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ogenda kwisanga nate mu Delmonta olwaleero bagambye nti November Right Police bagamba nti ripoota eriwa ate bagamba nti suspects abamu bakyagenda mu maaso kubanga baba n'eminga naye ate bo abagenda maaso okukikola bagamba ani mutuufu babyogeddeko wano bangi nnyo abantu ab'enjawulo abakwatiddwa wano munnaffe amyuka director wa Kampala amyuka idi wa Kampala munnaffe Ingina Luyimbaazi agamba nti we are on course David Luyimbaazi agamba nti beetegefu era batambula bulungi okulaba nti ekifaananyi kya Kampala bakizza engulu wano kafyu bagambye nti yeeyongedde okubanga anyunyunta bannayuganda okutwaliza awamu gavumenti basaba ekirowoozeeko baluwa ya lunaku bano bakulaze mufuti omupya alondeddwa n'abagenda okumumyuka n'abakuba ne Sheikh Mahadi Kakwoza naye be bamu ku abo bagenda okuba nate nga bakulembera enteekateeka okuva ekibuli obukulembeze bwabwe ogenda kubisanga yalondeddwa yaani abadde akola luddawa lwaki yalondeddwa ogenda kubisanga mu Delmonta waleero ate wano FDC erabudde gavumenti negamba nti ensonga za bomu baleme kuzingiza mbasiraamu oba baleme emisango gyonna kugisa ku bayisiraamu wano babyogeddeko bulungi nnyo ojja kubanga obiraba bwalabisaamu ebyo tuyinza okulema okutuuka ate ku kinyusi ky'ensonga y'okubumalawo kekadde gavumenti erowooze ku ky'okussa nnyo essira ku nsonga z'obuyonjo n'okweyonja biyambeko bannayuganda okubanga bawangaalira mu bulamu obulungi bagambye nti abakulembeze mu kibuga ky'Ejjinja bakubaganya empawa ku byobugagga ki ejja kubisanga mu Delmonta olunaku olwaleero yes twagala okwegatta ku munaffe Robert Mutebi ali mu bitundu eby'ennansana atulabe ennansana akedde ati olwaleero tuyinza okulabayo ebiguudo ebiri mu nguudo oba okwongera okumanya nawe bwafaanana nansana ayinza okuba nga yawukanako gyo twalengedde mukyalawo ng'akuma essigiri eri ku Wessalama kale Robert Mutebi katugende mu maaso tubuulire nansana akedde ati ate mu ntambula y'ebidduka awo batula balamusizza nnyo nnyini ddala nammwe abali mu studio n'embabazi okkeera okuweereza bannayuganda mu program omusunsuzi
ndi wano enansana abamanyi nansana ku kkubo egenda e Kabumbi. Wamala wa nansana tayawukana nnyo ne bitundu ebirala byetuze tulaga abantu kati nga bwe walabye wali kulekaana ku Salama Road. Tewali enjawulo eri wakati wa nansana n'ebitundu ebyo lwe luguudo luno olwa highway alwo lwanjawuloko Hoima Road yanjawulo ku nguudo endala eziva wano we tuli ate okudda oboolyawo mu bitundu ebirala ebiri mu munisipaali eno ey'Nansana. Lwaki njogera bwentyo kasooke nkulage entambula y'ebidduka bweyimiridde ku ludda luno oluvannyuma ngenda kukutemeratemeramu kuba naffe kati bano boolaba be bannaffe abava mu bitundu by'ewakiso ne Hoima okutwaliza awamu Busunju wa bonna abo kakati olaba embeera kakati eri wano yeyo gyogenda maaso n'okulaba maaso waliwo akatale katangawuuzi tekaleeta jaamu nti kaleeta jaamu naye olaba nti okuviira ddala eno wansi eno kumpinga ku Yesu Amala olaba nti emmotoka zitandise okutambula akasoobo akasoobo kano koolaba bwe kaba nga katandikira eri ku Yesu Amala kagendera ddala ne katuuka mu Lubigi akatambulira ddala ne katuuka mu Lubigi nga bw'okalaba kubanga ate bw'otuuka ku masitoowa kiyitirira obwo budde bwakumakya kati n'olweggulo nga bw'obiraba kati bwe bibeera n'olweggulo ate olweggulo kibeera waasi bwe butuuka obudde obwakawungeezi naye nga ajaamu ono teyandibadde bwati singa enguudo eziva ku luguudo ono olunene zaali mu mbeera nnungi kubanga kati wano we tuli wano oluguudo olugenda e Kabumbi oluguudo ono olugenda e Kabumbi otambulako meters nga 10 anoba nga oweta ku luguudo lwa East Road Nansana East Road lwe luguudo oluva wano ku lugenda e Kabumbi ne lugatta abamanyi ewali Jeju ne lugatta ku luva ku Kyennabweru luno oluguudo lwandibadde luyamba abantu okwewala oba okutema jaamu w'okumasitoowa naye muganda wange ne nkutuukisaako ku luguudo olwo embeera gye lulimu tuyinza n'obutadde bwe tugenda n'emmotoka kubanga luli mu mbeera mbi nnyo nyene ddala naye singa lwali lwakolebwa naye ne lumala ndowooza wiiki singa bbiri mu biseera bya MP Wakayima we yabeerera meeya wa division y'e Nansana abaalukolako naye lwafa mangu era mpompogoma ze ziriyo naye lwandibadde luyamba abantu abaava ku sayidi eno eya Wakiso okulabika nti ate basala ne baba nga batuuka ku kiva e Nabweru bwe batuuka ku kiva e Nabweru awo osobola okusayira ddala jaamu owoku Kyennabweru awo paka ku Jenera paka mu Lubigi ng'okozesa ate oluva e Nabweru ne lukiira ne lugwa mu Lubigi kubanga wonna tewabeera jaamu emmotoka singa zikozesa ekitundu ky'oluguudo olwo naye awo wonna wafu nnyo nnyene ddala bwe bakugamba nti okwata ate oluguudo olulala Access Road eri wali ku West Nansana West nayo nfu eringa eya Nansana East kyova olaba nti jaamu abeera mungi nnyo kubanga enguudo ze baateekawo eziyita ku mabbali ezaawukana ku luno olwa main olwa highway ate zonna nfu nnyo nnyene ddala wano we tuli abalabi baffe abaso TV wiiki ewedde mwalaba embeera eyaliwo era eno ye poliisi eyaleeta akanyamberege wakati w'abavuzi ba bodaboda oba oliawo ne bannaffe abapoliisi nga abavuzi ba bodaboda bagamba nti ekifo kino we batadde yali stage yaabwe nga poliisi egamba nti muweyingemuko wakati w'okuteekawo poliisi ekuuma abantu n'okuteekawo n'okulekawo stage ya bodaboda era kakati olaba DPC yagenda maaso n'okukozesa amaanyi nga bwe mwagalaba era poliisi eno weeri egenda eyambako kumaninga security mu kifo kino yateekebwawo oluvannyuma lw'aba tamanya ngamba okulumba ekifo kino ekya cheap hardware ne batta abantu n'okubba sente ze tutamanyi muwendo kubanga buli omu ayogera bibye era poliisi eno yali waggulu naye oluvannyuma bagireeta bagirese ne bagissa wano ndowooza olunaku lwali lwa Friday mwabirabye ku Munnyo kusatu nga abavuzi ba bodaboda bagenda maaso n'okuwakanya kino naye nga poliisi naye egamba nti poliisi yeetaagisa mu bantu kitegeeza ki kitegeeza nti ku luguudo luno lwokka olw'e Nansana kuliko poliisi esooka eri Nakuule poliisi eyokubiri ye division e Nansana poliisi eyokusatu yeeno poliisi eyokuna eri ku Yesu Amala ne zigoberegana naye weebuuza lwaki obumenyi bw'amateeka bukyaliwo mu kitundu nga poliisi ate eri kumpi buli wamu tuli mu ntambira y'ebudduka naye tubatuusako embeera nga bweri mu kitundu abano kye baali bawakanya ababodaboda nga bagamba nti ekiseera kijja kutuuka poliisi eno etandika okukwata amamotoka otandika n'okukwata ebidduka nga emugera maaso n'okulaba egende maaso n'ekifo okukifunza kubanga kati olaba bakamalawo ennaku 3 naye batandise dde okukola omulimu gwabwe ogw'okukwata abo abatagondera amateeka ga kafyu era olaba nti pikipiki 1 2 3 4 5 6 7 pikipiki nyingi kati ezo zonna eziri awo bale 5 ojja kulaba akasente akagenda okuyingira ebyo byange naye bano bagamba nti bajja kuvaawo era babano we bali muli mutya
oli butereevu ku Salt TV program Musunsuzi kuoli ssaawa zino mwalemeddewo sikulemerwa tuli waffe we batuyikiza balina okutuviira tetubaagalawo kubanga twaweebwawo tebabazoganyizza kubeera nti mukolera wano ate banatutawanya naye tetubaagalawo kuba naffe wano babakuma maali ya mugagga waabwe bakume maali y'omugagga waabwe naye nga bagikuumira eri abawo ekifeeri so si wano kuba naffe wano twaweebwawo nanyini ttaka atumanyi tetuliwo mu bukyamu abantu bagamba nti road reserve si road reserve ettaka liriko nyiniryo yatuwa ekifo nanyiniryo yatusalirako olaba ebyuma bino nanyini ttaka atusalirako ekifo nakitulekera atugamba mukoleraawo baana bange mbawadde mu mutima mulungi si bugamba nti twewaŋŋamya stage eriko amateeka gayo agagitwala emanyikiddwa okuva ku town council mpaka wa ku district mbeera mpandiise kino kankibuuza ono muli muweereza mutambuza abantu muli babodaboda wali babagobyewo ne mudda wano kati abatambuza ebigere bwe banaayitawa naffe tetumanyi mukama waffe yatuwamba abafunire we bayita abava eri wansi kubanga kati musimbye wakati mu luguudo tusimbye mu kkubo tetulina wakudda fwe tubadde tusaba kimu mukama waffe yaleeta poliisi eno alina siteepu nene nnyo waliwo gaapu wasobola okussa poliisi atugirewo akantu kakase mu gaapu ye laba bwe yabuuka ekizimbe kiri si kikye n'asala ekkubo n'ajja okuwamba fe olw'okuba yayina ssente ffe tuli baavu yasalawo okuteekesaawo kifuba naye nga omugagga nannyini ttaka lino we tuli yatuwa era ebyuma ebipima ekyapa kye weebiri awo mu maaso awo lwakuba nti biriko ettaka bwe kuba kulondoola amazima matuufu ebyuma weebiri era tubitakula ne mubirabako. poliisi mugamba yajja kuuma cheap hardware era ikale yajja mu biseera ebyo nga cheap bagirombye naye kati nga tulaba ekola emirimu emirala egitali kuuma cheap tulaba bodaboda eziriwo anti bo kati olwo baabuuse ekyabaleeta ate ne bayingirira ekitabaleeta n'okunoonya akasente okukanoonya muffe okujja waawe piki ekwatiddwa omala kuwaayo $5,000 yes akati awo ffe tulaba nga tulinyiriddwa nnyo olw'okuba tuli baavu kati gwe omusabaze bwajja ku ssaawa emu oba bbiri ng'okyali wano tebakwata ne bakusika nti tolina gy'olaga ffenna wano era ku ssaawa emu bbiri tetubaawo baatugobawo dda batufiirizza n'abasaabaze baffe kati badduka abasinga tebakyayagala kuviiramu wano lwa poliisi eno byebyo nno Muhammad Wamala Fedi Nabwire ne Faruku n'abagenda maaso n'otulaba nti poliisi bagigoba wali we yali eri kuba yali opposite ne cheap hardware ne bagireeta wano wali stage ey'abanafu abagenda Kabumbi eruddewo kubanga nze nkuze njiraba ebbanga lyemaze nansana kumpi lyemazeewo eri myaka 10 n'omusobyo naye poliisi bwe bagigoba eri negyeyiikiriza bano era ndaba amasannyalaze ge baabawadde olaba tegava ku muti naye gava eri ku cheap ne gajja ne gakkirira kitegeeza omugagga yateekamu buli kimu wano ku poliisi eno naye bano abantu abasoba mu 30 abakolera wano 3+ abakolera wano bagenda maaso n'okubasengula n'ekifuba eky'amaanyi gabaga kati mwe munoonye gye mulaga mu kiseera kino ng'ensi egenda eva mu COVID-19 mu lockdown ng'abantu banoonya kasente kaliza baana ku masomero byebyo ebyajja wano kakati ne tutandika okuweeyengamu stage okubeerawo ante ne poliisi okubeerawo yatandise omulimu gwayo ogw'okulabika nti ezoganya abo bonna abakola mu biseera byakafu era olunaku olw'eggula ekiro ekyabadde wano kyabadde kifumba mutuku nga bagenda mu maaso n'okulabika nti ate abakwata abo bonna abatambula ekiro past curfew time byebyo ebiri enansana mu kiseera kino naye nga obubbi bwo bukyaliwo aweva maki nti poliisi bazisaasaanyiza buli wamu ababbi bo balinga oba oliawo abakola endagaano n'ekitundu ekyenansana bali mu studio okujjako nga mulina kye mwandyetaaze okumanya okuva gye ndi okukubaganyako ebirowoozo naye ebyo bye byange bye tukedde nabyo olunaku olwaleero mu Musunsuzi kebera kaawo abasajja baba bagadde ogenda okweyamba balaga wandabye akantu kalinga akafunda ennyaawo atoseka tulagewo ssebo ensonga nkulu nnyo amazima go kali tuwamala wano tewali okujjako nga mukulu chiifu alina we yabawadde kambuuzebuuzeeko ko wano kubanga amazima go gali nti wano wo tewali okujjako nga omugagga ndowooza alina weyagambye nti bwe bagiraagiramu nga bigize ate we baba baddange era kubanga mbuuza baliraanwa baabwe kyandibanga baliraanwa baabwe gye baddukira nabo gye baddukira ambabuuzeeko wano
katono nnyo. Mu studio banafa bagera maaso n'okulaba kyetuliko bagala okumanya ekintu kimu. Abapoliisi bano embuto bwe zitabukanga enseenene ziyitiridde mu mbuto baddukirawa. Batugambye baddukira mu ttooyi ya Chiifu. Twababuuzizza wano tewaliwo ttooyi. Mugenda luddawa. Ffe tugenda mu ttooyi ya Chiifu era ne we tubadde waggulu wali tubadde tusala ekkubo ne tugenda mu ttooyi ya Chiifu. Y'ensonga lwaki tulumiriza nti poliisi eriwo ku dduuka lya Chiifu. Yeseo. Abayagala bizinesi ye okutambula. Ajja poliisi ye ku stage yaffe abapangisiza ennyumba bw'anaabateeka mukola kye baagala. Ye kyayagala. Bw'aba yeetaaga poliisi okubeera ewuwe wateeka display ya tiles wali agijje wateekawo akayumba ke ye nga bwe yeetaaga. Alekere ffe abanaku yatusanga kuba Chiifu agenda okutandika wano nga ffe weetuli wano stage si ya mwaka gumu si ya myaka 2. Wateeka wano alifeningira abaana be ne bizinesi ze. Kati ffe abanaku abali mu muwendo gw'ekikumi tuli ewa. Tumalako wiiki atofunye emitwalo 2 ku Chiifu awo. Bw'abanga ayambye n'aga nti mabegeri ng'asobola okulinnya ku booda. Ayagala kuba 3,000 gy'abakututoba ku lubyange eyo. Naye nze mba nfunamu nze nange wenje tokedabirira abaana bange. Chiifu poliisi yeetaaga yakinga ndaba ate ku maduuka ge kuliko abasirikale ab'ebitongole ebyobwannannyini. Poliisi kyagyetaagira ng'okuba lwe baamubba n'amanya nti bw'ayongerako poliisi kirabika ndi bajja okubeera security ey'amaanyi. Naye ekyo si kibi. Afune abeebyambala bateekenga wali nga bali basikali be babeerawo. Oba bateeka yo baba yijja abateeka fa tubira tetujja kuyombagana naye. Bw'otunuulira ekifaananyi kino olaba nti ebimotoka bino ebinene ebya Chiifu biri ddala opposite ne poliisi eno. Nali ndabyeko ebimotoka bino ekasubi nga biteguka ne biringita awo ekasubi nga katale we kaali kati nga bw'okiraba ekyo ekivaayo ne kigaana ne kiringita. Kati bwe kigaana wano si kwe kufiira bannaffe abapoliisi ababeera mu kayumba. Era kisoboka kuba nno byali biteguseeko emirundi egiwerako ng'ebyo naye nga biteekuka ebiseera ebisinga obungi bya kiro nga ffe tetuliiwo. Oluusi ne bijjanga kijjanga tulaba emisana tuludduka ne tuvaawo. Kisoboka. Kale kakati awo ne bannaffe ndowooza poliisi abapulaningira poliisi n'ekyo balina okiteeka into consideration kubanga ebimotoka bino nze nali mbirabyeko nga biteguka naye nga ekya poliisi y'okubeerawo kyekyo n'omusenyu bagutaddewo olujja baalukoze dda akitegeeza nti poliisi booth eri wano ku Chiifu ku kigenda e Kabumbi ate weeri era egenda kubeerawo era ndowooza osi waayo oyo ono bwemba asirabye bubi agenda maaso n'okuweereza eggwanga nga bwe mulaba nze mbalaze nti emirimu gyatandise dda okukolebwa nga era bwe mulabye batandise dda okuzoganya bannaffe abavuga bodaboda past curfew time. Fande kambongeko ko bubonzi katono. Are you okay? My place without my knowledge. What's going on? We are in a morning show. Okay. We are just showing people that there is a police here. Police protocol. Okay. That we are serving Ugandans and we showed the activities that took place yesterday night. The DPs is coming to talk to you. My bosses are coming. They are coming to what? I've called them that. When you get a visitor, is your boss to what? So you're calling them that you have a Because what I was seeing, I have not been seeing before. I find I'm not a stranger. I'm a journalist. No problem. Okay. Bayise ne DPC bamugambye nti waliwo ekiguddewo wano akyagwe naye ekimotoka ekyo nga bwe mukiraba akyembadde embalaga nti bimanyi omukka okugaana kibeera direct mu kifo kino we tuli ssaawa zino kati embeera yonna singa eba emutabuseeko abasajja baffe tusinga okwetaaga mu kiseera naddala kino kye tulimu baba bagenda kulabika nti ate ebintu bibatabukako naye newe yeye embeera badde batuyise ba intruders batuyise ba strangers ne twenyonyolako nti nedda atuli b'amawulire musunsuzi ye programu gye tuweereza ssaawa zino omusirikale wetu mugambye DPC situmanyi ssaawa mekazi agenda kutuuka naye tetuzze mu bubi. Muhammad Wamala Fedi na Bwire ne Faruku wakyaliyo ekirala kasoogambe ekya DPC temanyi ssaawa zagenda kutuuka DPC walatukira anasanga tuvuddewo nasangawo tuvuddewo alatukubira essimu ebisigadde tweyanze nnyo Robert Mutebi okuba tuwadde embeera eyo ebitundu bwe bityo bitambula ndowooza
simanyi basinzira ku kyokuteeka poliisi mu kitundu ekyenjawulo kubanga bolabaawo wolaba chip wali awo bwogenda ku Yesu Amala waliwo police post bwogenda wali wansi ku Kyekabumbi waliwo police station waliwo ne station yennyini ennene awo naye kano bakaita stationary and strategically bakateeka ku chip wennyini nyini ati babukolako naye still bagenda bukola zonna zaaliyo ezo zitwogerako kati neri kumpi ddala strategically berenge esobola okumaninga security kubanga ate bw'ogireta ngo inconvenience nga ate abantu abalala nakyo si kituufu obulidde eddembe ly'abantu twagala polisi n'omuntu wa bulijjo nate bw'obanga oyingiridde banno we bateeka akawogo kaabwe ate nakyo tekibeera kituufu mu mbeera eyo bannaffe banene aba boda si bantu be tuyinza okunyoma mu ggwanga lyattu Uganda oyinza okwesanga ng'oggyeko obulimi n'obulunzi okubanga bwe bukyasinza okugaba emirimu mu ggwanga lyattu Uganda omulimu ogwokubiri ogukyasinza okuba nga gukolebwa naddala abavubuka abateeberezebwa okuba ab'ettabbu ku byokwerinda by'eggwanga n'obutebenkevu singa babeera tebakwatiddwa bulungi abavubuka abasinga obungi benyigidde emirimu gya bodaboda nti naye bw'otunuulira ebigenda mu maaso biringanga ebibasindiikiriza okuva mu bizinensi y'omuntu bwe banga etambula nga gavumenti ng'ogimanyi nti etambulidde ebbanga ate nga n'abamu ku bagirimu abamu ku bakungu nga bakirinamu shares zensuubira nti baba bateeka buteekwa kuteekawo mateeka agasobola okukola ki okulungamya omulimu guno akadde kaneeno bodaboda si bwe mulimu gwe twandiyisizaamu amaaso ng'oggyeko ekyokuba nti bangi nnyo abavubuka bafunye ekyokukola bw'otunuulira ku bulumbaganyi obukoleddwa wano mu ggwanga obusinga obungi bukoleddwa nga bakozesa ki nga bakozesa naye katonyo Fred kasobola tulamiza itamalo ono bwe tukomawo tweke tumalize ensonga eno ani ayiikiriza ani kye ekyandikoleddwa okutebenkesa emirembe n'embeera y'ebyenfuna mu ggwanga katono nnyo oluvannyuma lw'obubaka buno. Okoze kikulu nnyo gwe era oli mulabufu nnyo kubanga oteze Salt TV osobola okubanga gwe asooka okumanya gwe buli kaseera weekuumira mu kumanya ate era n'okufuna buli kimu kyonna ekiguddewo mu nsi muno. Njagala okutegeeza twayogedde nga nkwata topiki zaffe bbiri mwe tujja okuba nti twegendereza engeri gye tunaayita mu nnaku zino enkulu ate era ne mu bbanga lyonna si nnaku nkulu zokka naye engeri gy'osobola okuba nga oyita mu mbeera zonna z'oba otambuliddemu. Naye njagala era nkuddiremu nga nkutegeeza nti mu biseera ebyakayisanyo nga bwe tusigaze ennaku zino zonna nga za events nyingi nnyo, embaga zijja kuba nyingi, pate zijja kuba nyingi, birthday ziba nyingi nnyo n'okuba nga movements ziba nyingi. Tutambula okukyalira baganda baffe, mikwano gyaffe, bakadde baffe mu byalo era nga teweerabira nti n'embeera y'ebintu etambula ng'ekyukakyuka, gamba ng'emiwendo, gamba amafuta, gamba n'ebintu byonna ebikyukakyuka. Eggulo nakugambye nti mu kiseera ekyo bakyala kimpadde ebika byonna baba bangi nnyo. Wano abakozi b'ebikolobero baagala okukozesa omukisa guno, buli omu akole kyakola, ekirungi oba ekibi, buli omu anoonye ssente mu ngeri ye, ennungi oba embi, buli omu apime ebitaweze, buli omu atabiketabike ebintu. Naye njagala okutegeeza nga nkugamba nti embeera yaffe nga bweri, manya nti twayogedde gulo nga tukugamba geraageranya ate era kebera ate era faayo nnyo okumanya ani gw'otwala. Kaakati gw'oli pasenja, oli kondakita, oli driver wa taxi, oli driver wa costa, oli driver wa baasi, oli driver wa lukululana oba motoka ye ya buyonjo oba wa pikipiki oba wa kagaali oba otambuza bigere, gezaako nnyo okulaba n'okumanya omuntu oyo kyakutte okikebedde. Nze ndowooza eriyo ebyuma ebikebera, so fuba nnyo okulaba ng'ofuna ebyuma ebikebera osobole okutegeera omuntu kyakutte nga ddala si kya bulabe. Abantu bakutte ensawo, abantu batiisa ebitereke, abantu bakwata ebintu byonna byotayinza kutebeereza nga bagenda okutambula. Naye ate ne mu abo abatambula mugiramu abantu ababi. Nze ndowooza kyandibadde kirungi nga bwe tugamba nti covid tumanye enkola ye, tunaaba mu ngalo buli kiseera, tugezaako okuteekawo distance, tugezaawo okubanga butereevu twambala masiki. Naye olw'ebikolobero ebikolebwa abantu abatali banjawulo, tutandike ne mu kiseera kino
okubeera ddala nga tukebera ebitwalibwa tulabe ddala nga tebiriimu bintu bya bulabe nga zibbomu. Yes, bwatu mzaita mali bwatu wadde obaka olwaleero tubeere balabufu tubeere vigilant kozesa amaaso kozesa okutu oleke nga tujja kumalaku nekino ekyabbomu kijja kuggwa ng'ekya COVID-19 nakyo bwe kigenda maaso nakyo kiggwe naye olunaku olwajjo nga bwe twabadde tukola emboozi zaffe mu bitundu eby'emu Kisenyi eyo Muzaana wabaddewo akasattiro ekyateeberezeddwa okubeera bbomu ndowooza vigilance y'abantu bakuze bulungi bo beekengedde ekintu ne bayita abakuumaddembe katono nnyo mukulu w'amaanyi nga tonagenda ku nsonga za bbomu obuziza abo abakuumaddembe we bagenda naye ababoodabooda bo balagawo yavuga booda n'agenda eka avuga booda n'agenda eka ababooda mubalina ku stage ez'enjawulo mu bitundu gye muwangalira naye tewali kabuyonjo so kiki enjagala okugamba ababoodabooda mwe mulagawa stage ze muyina muzoolukale ez'okusasulira bwogenda State Square waliwo ey'obwereere bwogenda mu bitundu ebyenjawulo olweza okusasula kaloboozo bannange ababooda nammwe mugenda wamu abali awo bagamba nti poliisi yesenzeza ate nno nga beefaako ssebo beefaako mu nsonga z'okwerabirira okubeerala ku makya kacyayi amatu bwe gajja naye bwani so kakati ekyo kiri gyenno bannange oyogedde okutuula naye ate bafande mubaveeko wano bulijjo mubalaba nga bali deployed mu bitundu ebyenjawulo gye babeera abalinga ewakano bagendangawo era kalaba nga yeemulugunya teyeemulugunya n'agamba nti tebamukolera olusuku tekyali kitono kati kitegeeza nti ekyokubuuza kabuyonjo kuba naffe abakuumaddembe nga mukoma wala nga sinabagenda ku nsongayo naddala ku nsonga eyo infact ngaffe abantu abawansi etukwatako yes security nonje naye ebiseera ebisinga stage eyinza okubeerawo teyinza kubeerawo nga terina bukulembeze ng'eyo kyo kitegeeza nti waliwo obukulembeze obubaddewo enkola yandibadde ennuŋŋamu era eyandiyitiddwamu ndowooza bandiise abakulembeze ba bodaboda ne batwala n'abavunaanyizibwa ku bya security ne nannyini kifo ekyo tuyinza okuba yes twogera ku nsonga eno nga bwe bagambye nti n'omugagga nannyini kifo akimanyi yabawaawo okwo bakolera obukolezi oba nakyo kiri buwandiike tuyinza okuba nga tuli wano naye nga ye omusajja wa chipu yagenze nga bwe bagamba nti kya chipu yakulembeddemu enteekateeka yo nabyo byokwerinda okusobola okulaba ng'enteekateeka ey'okuteekawo poliisi egenda mu maaso naye ng'ekyandibadde kikulu ennyo kubanga twalaba ne tiyagaasa avuddeyo lwaki tutuuka ku ekyo nga kane akadde twetaaga poliisi okunyweza enkolagana n'omuntu wa bulijjo kitegeeza nti embeera egenda mu maaso nze njagala nnyo olulimi olukkaanya kubanga tewali kiyinza kulemerwa singa wabawo okukkaanya obunkenke security tugyetaaga mu kitundu naye twetaaga okukikola mu nkola ennuŋŋamu nti nabali abaddewo babadde bakola bo bungenda kubateekawa nga tunaba kuteekawo poliisi eyo funa okulaba nga bo olinawo bateekeddeteekedde kubanga ate abo bojjawo olwali bagenda okufuuka ekizibu kiba kitegeeza nti n'ebyokwerinda byotaddewo bagenda kubikyankalanya singa baana bafuuse kitagasa nga bagobe babadde bakolera nja kusaba abakulembeze naddala parties ezesa ennya omuli ababodaboda omuli omugagga ayogerwako ne nannyini kifo sakati ne poliisi batuule bakkaanye embeera esobola okutambula obulungi kubanga Uganda buli omu aginamu share ababoda ndowooza bo bajja mpolampola abeera omu ne bajja babiri mpolampola ne batandika akantu kaabwe ebiseera ebisinga bawamba buwambi ajja ne bateekaawo kati bodaboda kati abaasookawo ne bafuuka abakasangwawo batandika okugenda mu maaso nga abajja nga bajjako akasente stage yaffe mwasangawo stage twagiteekawo dda naye nga enzija yaabwe bwembuuza nti gwe wajjawo otya wano wookayalira olwaleero kyekiseera okusobola okulaba kimanyi aba babadde basasulawo nga stage eriwo mateeka nga bagigazeetinga kyekiseera bagamba omugagga nti lwaki watuvuddemu ngaffe abapangisa olina okutwayo ebbanga okusobola okulaba nga twetereza kubanga balina kubeerawo babadde nga batenants balina okuba ebbanga lisobola okwetereza basobole okubajjawo bifo byonna byonna bino nga webiri bateekeddwa okulaba nga abantu bano babajjawo nga basiimye owatali kusukangana mugwana n'okuba nga ate abantu bagenda maaso n'okuba nga obuulyawo batuuka ne level egyotiyagasa okusobola okulaba nga bateekawo poliisi ate egenda okukuuma abantu ate mbagobaganye kiraga nti waliwo ekitatambula bulungi mugoberere histories z'obutale bwonna obuze bumirukawo mu ggwanga n'essaawa zinene bwe tulaba nti we buli buli established bw'amaanyi era muntu omu yatandika okujja ne bajja nga bawera mpolampola bw'obagayalirira kaba kafuuse katale
stage za taxi nazo bwezityo bweziri bwe bazitandikiriza mpola mpola aba boda nabo bwe batyo bakola katulina ne stage ezabo obugaali naye nabo batandikiriza bwe batyo mpola mpola n'abayingirira entobazi kakati eyo kalicha ya bulijjo bannayuganda obulamu bwekyo bwetukola ki bwe tubutambuza naye njagala kusaba gavumenti efune engeri gyeterezaamu omulimu gwa boda boda tekyewalika akadde kano nti omulimu gwa boda boda gwe gukyasinza okuwa abavubuka amaanyi okukola n'okubanga kibakenderezaako ebbanga lye bandimaze nga bali idle ekiyinza obbaleetera okwenyigira ate mu misango emirala gye batandika naye tekibaamu compromise ekyo nzijukira General Katumba Wamala bwe yali IGP yagezaako n'okusondera polisi y'eggwanga patrols ng'ensimbi agala bazijje mu bannayuganda omuntu bw'aleeta kitongole kya gavumenti tekibaamu compromise singa abeera zizza omusango muyinza mutandikako mutya ogamba nti ono ye kati yaleeta akantu akake ng'omuntu just polisi agireete agistationing awantu nti yeekuuma ye ebintu bibye tumanyi nti polisi ya ggwanga erina okukuuma omunnayuganda n'ebintu bye ekitongole kyonna ekya compromise eyo banyinza gikola batya singa wabaawo ekiba kisobye ekitongole kyonna ekya gavumenti kiba kikyamu okudda mu bantu tukisondere okwo tuba tukuyita oba triple kunyunyunta simanyi munnayuganda buli wasse ekigere kyenkana kakati banaatera tujjako omusolo ku muka gwe tukola ki gwe tussa ensimbi zinene ezitugibwako ziri meant kugenda mu nsawo ya gavumenti ku facilitatinga mirimu gya gavumenti kulaba nga eggwanga litambula bulungi nze naawe n'oli tusobole okuba nga tuli bulungi kakati bw'omala okunzijjako emisolo ng'oteegera mu buli ango buli wenzira omirikinga ate n'odde eno n'ogamba ati nsonde katono nnyo kakumanyize kwono kati olaba be bataddeawo nebadiployinze kati oyinza okuba nga alina omusaala gwafuna nga gwanjawulo afuna omusaala afuna engatto nga zanjawulo kati okumugamba nti ogenda mukyusa okumugjawo omutwale ewalala ati muganda ono yamuleese nga muntu nga mugagga yaleese naleeta bantu n'abateekawo ekyo kiba kikyamu okusinziira ku setting ya Uganda tewali munnayuganda alina buyinza kugamba nti kakati nze poliisi ngikutte ngituuziza mu kitundu kino newankubadde bagamba nti abantu baneno bateekeddwa tukuuma naye ate kikyamu kimenya mateeka nze okuteeka ssente mu poliisi nedda poliisi tukirabye n'abantu ne beekolamu omulimu mu society ne bazimbira poliisi ne basaba poliisi nejja ineebeerawo oli n'agamba nti n'ettaka lyange ndiwaddeyo bazimbeko poliisi bw'omala okukikola kiba kitegeeza nti gwe kiwawadde obuyinza bwaba okuvuddemu ogenda eri poliisi kati omulimu gwa poliisi kubanga nobody is above the law ne president w'eggwanga naye etteeka limukwatako yadde gwe waddeyo ettaka oba okoze ensobi mu mateeka etteeka liba likuvaana singa oba okoze ensobi yadde poliisi gwe wagiwa ettaka era gwe wagiwa ne bu input obw'enjawulo tewali nsonga lwaki baba bakuleka kati oyo awaddeyo ettaka singa azza omusango singa abeera ne skando yonna compromise gyenkugamba ayinza obutakwatibwako tumutandike yatuwala ettaka litwazimba okiraba ndowooza tebajjayo musekuzo nedda bagambye nti kikyamu okuva ku ntandikwa okugamba bannayuganda ku mutendera gwonna okusondera bannaffe ekitongole kyonna ekyabakuumaddembe ensimbi ekyo kikyamu omuntu wa bulijjo okugamba nti ebikola ku gundi ku masinzizo bikola ku masinzizo n'ogamba nti tuwaddeyo ettaka bazimbe ekereziya bazimbe ekkanisa bateekeko omuzikiti naye ng'era olaba nti bajjajjaffe abaawaayo ettaka lino tulabye abazzukulu ab'omulembe guno nga bazze ku kireyininga nga bamenya n'ebizimbe byakola ki ebyateekebwawo kakati oli bw'aba tasobola kutya mutonzi olwo poliisi kitegeeza ki nti ono awaayo ekifo poliisi neteekawo ebyetaagisa bu structures bwayo naye nga tejjukira tekikomaawo asigala abaliisa asigala abanywesa kati ekyo omuntu ogamba kyakwatibwako obadde ng'obalengera ne ku poliisi rather ku palamenti abagenda ne bakuuma oba KCCA ng'okumukyusa okumugjawo nze ngamba tewali muntu atakwatibwako singa amateeka gabawe gali mu butongole bwagera gateekeddwa okuba nga gakolebwa ekyo kiva eri wakati w'enkologana w'omuntu alina omusango n'oyo abaguzizza tewali muntu aliwagulu w'amateeka ekyo gamba nti abantu abamu babatiitibye olw'okuba bannannyini ttaka mwayita mu nteekateeka kinankola okubanga owaayo ekintu ekyo olwero buno buzibu buzze oli yagamba bugambe nti nkuwadde ekintu kikyo twala naye kikyotadde ku lupapula ekiraga nti ddala ompaddeyo abo abaana be twaba bavaayo nga bavudde claiming amasinzizo nteekate abantu abamu bawaayo ebintu ebyo nga yogedde bwogezi nti mbawadde naye nga tataddeeko mukono n'ebiwandiiko nga biraga nti ddala nga tebiraga ddala tawaddeyo wabula nga yayita mu vabo
olunaku olwaleero kati embeera nga bwete Muhammad Wambala wavayo n'agamba nti abantu bawano mbawadde omuzikiti bwe guti muguteekewo era essizzo ly'oba owadde twetaga okiwandiise ani abaddewo kigenda kutambula kitya process netambula bulungi noza singa kiba kikolebwa mu ngoli waliyo abamu abayinza okukosebwa ne statement gye ngenda okukola naye ng'ate yentuufu abasajja ennaku zino agamba nti ndi musajja ku mulembe gwe tulimu atuusizza okuwasa amakinga sure nti ensimbi ezigenda okusasula mukyala we oba ebyetaagisa okusasula mukyala we abiyimiriramu abasigadde abazze okusonda ne bakola ku buntuntu bunene obutaliki okwewala engombo ezibadde nga zikozesebwa mukyala waffe ali atya kamanyiro okulinnyirira maka gaabwe ebyo mumbeera eno kikyengamba ono omukulu ajja bitunywanga tuvudde wano so mumbeera eno kikyengamba poliisi okubanga ffe abantu ba bulijjo tusondera amaka poliisi okubanga embuto bwe zeekyangamu ffeffe tubabeererawo poliisi okubanga bwe baba bali mu bwetaavu tugambe nti kyenkana ebitundu 99 baddukira mu bantu ba bulijjo kireetedde abantu ba bulijjo okubayisaamu amaaso n'okulowooza nti bwe batyo bakola ki bwe bali kale tujja kusukawo olwaleero Faruku just mu second second bwe bagamba nti yamba poliisi nawe ekuyambye goba ogiyambye ddi